Kale, nkwaniriza konyo obuterevu kumukutu, Viki Exclusive. Yonadi ogenze masuru kurango sinzi de, okutulaba nokutu uliriza. Chokola chamanyi nyonyi ni dara, chokwe kumiranga kumukutu guno. Eyo nonsonga ya manyi. Nkwe bazajyo tusa kenga lukumuli mogo, woka karabiza. Elane nkugamanti, yongira mbo ongezi manyi. Habobola babakola, nera joge chibugo olwaliro busobola okuchanga goba joga. Singo woko zena manyi, kumulimo nawe nozikwasa. Nkoze ne Joel ku Camera of Course weri nkola ya fe tutambula ne Hajjat Kalondo mulombi weddwa kubalina ebizibu ebyenjawulo era nga enamba ye SMS 067 mukubireko omutero baka ku WhatsApp ajja kuba akikumalira bulungi. So mu mbeera y'emu Skin Mama Beauty World abantu nga bakola ku ndwadde za nsusu oyagala kwerukamu kusigala mu ka black ako kusigala mu ka nacho ka brown nenga keko oyagala kufuuka kila dalanga mzungu bakola kumbalabe nsundo nebisigadde enamba zawe ne WhatsApp kwezili au wenyini wansi. Video yo sija kwerabira kusaba ojimpeleka like okusubscribinga kumukutu okusobola okufuna updates nga wezitambula onaku olwalero. Tugenda kuogera ku nsonga ezitukwatako enyo mugwanga eranga nsonga nkulu wendi nako seti olwalero mu mbozi gye tugenda okunyumyamu ansaba bambulizeeko balamusizaako mwena abatulaba nze nnaalongo kitone nampijja oba mama sanyo owa kitone spirits and wine oba kunva nonji motoze wa kansala dani oba futures bande Nalongo wa salongo akunga tokateka teka uwesa chitibwa chimala sio nala jitegeza nti nze nsinga salongo tata sanyu black man omulonji ngezeze akuchibagamba nendoza bachitegete na ye onkoze uwe kwa wendokela kumusajja oyo mfuliranga na rutiko kero kumerera wano tetwi salongo taliyo ndeka munana kati nalongo jolonga waga jola agala kutukola chi mbusalongo watali mwana oyo mwana oyo agala kufa si muulu ye muto ebizibu alina mfokolo kakati nalongo twafunye ekizibu mugwanga nze nabadde naganye n'okuhosting omuntu yenna okukyogerako ndaba ngaakipromotinga naye kino kibadde beyond ku bye tubadde tulina wano omuze gwa ebisiyaga gwavuyiriddeko abazadde mu ssomero erimanyiddwa nga PMM Girls School liri Jinja abazadde beekalakaasiriza ku ssomero nga baagala essomero libawa abaana baabwe nga balumiriza abamu ku basomesa okulya abaana baabwe ebisiyaga n'okubayigiriza omuze ogwo nga bagubasomesa ebisiyaga mbiwe babyogera simanyi babikola kuba sina gwe nalindabi kituja kuba nobendaba mu vidiyo ni wana Uganda sinaba nti namusanze wuli wali oyagala kusooka kulabako no saagaana kubalaba okay kubanga saagala kukiraba naye omanyi mu mirimu gye tukola mbamu fitina essomero eryo waliwo obukakafu bwonna nga si fitina z'amasomero kuba n'essomero n'amasomero bizinesi kituufu waliwo obukakafu bwonna obulaga nti abasomesa ku ssomero eryo bakozesa abaana abo ensonga ntuufu nkulu waliwo omuzadde yenna eyatuddeko n'omwana we n'amugamba nti musomesa gundi yankola bw'ati njagala nnyo okusaba obwenkanya ku bintu yemaze okukakasa nti biki bituufu kubanga ekintu ekyo nkiwulidde nga bakyogera siwakanya nti tekiriiwo wano naye babadde bikolebwa bantu bakulu abeesaliddewo naye banga bituyisizza bubi naye nga tolina bw'ogenda basanga obakube kwa pulezidenti mulaba nga ayogera nti etteeka eri wano mu Uganda alikoze ki nafunyemu endowooza nti wa pulezidenti yatulimbalimba kubanga pulezidenti amaanyi gaayina mu ggwanga lino lyakulembera ogwo muze n'agusaako etteeka ekakali nga kituufu akakasa nti tagwagala gusobola okuva wano mu mwezi gumu ne gusirika nga tewakyalina agwogerako nakulabwako kubanga bannaaye mubi ekintu ekyo nno mukyala bannaaye kibi nonyane bwe nkyogerakwanga nekimbula
Nonya wachi umba umba. Nonya chini chini nzo chigeza ako nechikola chi? Nechibula. Tishuna chifuni na linya kubunene wakuchiriko. Na ya abantu wa jenja abandava. Baba angaba ine obu kakafu kusomele edu. Nobu juli zobu laga. Nja kufayo nkubile government yomulange tuyambe kuwa abana bali abana bagwanga baba tugamba. Zono sanywa numye na menya muto. Nebu omukuba na omuwisa wiwa gamba nti omwana wani wa government. Wa government. Nenga anze mama we. Go isembu lumi wonubu zana. Yes. Katisina manya bwechiba anga chitufu banaveje nja siba gwanga. Nabo bana bagwanga. Kati nsaba muntu yenana alaba video eno nga inoka kafuko nsongeje. Asoka bukuwe. Babujeyo murujuje. Kangsoke nkuwe bino byatandise. Waliyo radio station yemu mu bitundu bya jinja. Kwabadde ko program emu. Kati mu program eyo yenyini yemu abazadde n'abantu abenjawulo. Betuita abakubi ba masimu. Ne bakuba amasimu mu program eyo. Nga bawerera ddala. Mu bitundu ebyenjawulo nga balumiriza essomero eryo okuba nga lyenyigira mu muzoogwo abazadde abalala ababadde ku radio bwe baawulidde campaign yabadde eri ku radio ne badduka ku ssomero bajjeyo abaana baabwe unfortunately essomero lya deployinze abasirikale nga abazadde abawaayo abaana bazze okukimawo abaana baabwe essomero management ne deploying abasirikale ne babagamba temusala geeti tewali ajjayo omwana naye nze nabadde wakufiira awo how ate nze nekuwa omwana wange nenze jambo munonye nongambo polisi eganye mutwali sanyo oyo nga gwomuyina ati nga wakufiira balema Allah era balemi bambye nabadde wakufiira awo nankyere ne bwofiirawo nga police gaddo tewali mutawana era singa police eza yansibye obanga yanzise okitegeka nengo jeyo sanyu ngo udamere otyo mwana ngaze na mukuwa baganye nga bobani nga abasomesa bwe wamukwasa chokanga atelo zebo olumirizo kubanga bayine emize mibije basigo mwana nze na muleta nze munonye mpulira omwana avunanyizibwa kubazadde mpaka ku myaka 18 ate noyo ajisusiza mba mama wayi nokuyimirira naye ku kintu kya kozi nze nsasula wasomera essomero nze ndi sasula nze namuleetawo ngo munyimo otya baba mnyi ne babagobera ddala ebweru ne bateerawo ddala police mamusaga ne deploy mamusaga na kirala mbwa kuzanya na nyama abo basaga na kirala ngo wanalo ngo tebamulina alla anti kati ba deploy nze ndeka nawe ate namu abazadde bave mulwali my friend babe kalakasiza babadde mukusaagamu bakatono bambula engoyo abazadde babadde bakambwe by the way babadde mukusaagamu singa byabadde byaddala singa aba human rights singa buli muntu yenna afunayizibwa ku ddembe ly'abaana n'obuntu singa bali kusomera eryo kitegeeza kyempitanti kirabika kirimu fitina ne bwe kibanga kituufu ng'essomero lyono n'abaana n'oŋŋamba mu poliisi yazze muneegaana abazadde okugyayo abaana baabwe ne wabanga tewali muntu yenna mulwanizi wa ddembe kyogamba tebalina MP abafuga abakulembera tebalina bantu bakola ku baana eyo mu jinja gye bali ne basigala nga walabyako ku mawulire nti bagenzeko kuba ku kye bakola kweri essomero era tukakomyala bastore mu mawulire nga bazadde beekalakasiza ku ssomero subhanallah Allah leka gwe ozikuba ne gwapa awo tuwaveko abazadde bagambye kale oba mutu deploying dda abasirikale mutuganye okulaba abaana baffe n'okubatuwa wakiri wabeeyo omukulu w'essomero omu ajje mu maaso ga geeti y'essomero atunnyonnyole omuze weeguli ku ssomero bateguliwo n'omuntu omu yabuzeeyo mu management y'essomero okusinziira ku mbeera ebadde emaze okuriyetingibwawo si kyangu omuntu kujja kubenganga kubannyonnyola naye ate oyina abaana baabwe naye tagana kukirowooza anti olina abaana baabwe wali badde ovaayo nojja nonnyonnyola omuzadde wendi waliwo essomero eryo lyolabawo nga ssanyu bukyanga omwana wange ng'ali awo nga bamukuma ogenda buuka kikomera nga n'ekikomera bakitaddeko omukuumi tomanyi baana basomera awo abo abaana si bangi kwenkana bazadde abazadde ffe tuli atusinga abangi kubanga omwana muleeta ogwo ffe abamuzaala tuli bameka babiri
Ontegedde bulungi. Chevatu kubendulu ekunganya abazadde bonna abali. Abali na wala. Anti okumanya anti ne kintu mwana shirala na atayina awo mwana bwauli ensonge ya. Ekwata ku mwana yeleta. Ukitegedde. Ahali twandi kubiendula awo na wonna singate na basirikale twandi basinza amu. Nanti yandi babongera ne ba deploying. Ne bwe bandi wedde yegwanga lyonna. Obwenka nya singa bwalabisedda kusomerera. Baga mamulimu omusomeso omu naddala asinze okukuza omuze guno kubaana. Kale mpulya nabubi. Nange nawulidde bubyokola. Nakoze story eyo ku YouTube kuno. Neze stera zikola. Kankubuulire yankuteko. Manye video enegenda kutambula. Saagala nze propaganda sibyagala. Njagala abantu abakuba amasimu abanga bagenda tibage kubye. Bapuluvinga obukakafu kusomerera. Ditulaga amanyi gedina ne polisi okuganira abaana baffe nga kitufu obukakafu obuvuddeyo. Buli muzadde nga yazaala ku mwana anti tomanyi andibadde jinja gwe. N'abandibadde batambula bandiyimiridde kye bayita omwana kirala Viki. Atulaba omuntu ne baba bayomba n'omuntu. Nze mbadde nnina olubuto emyezi mwenda. Naye nga ne wemba ntambula nga n'omuntu ne baba nga badde alina byakola nga ajja asazeeko ekkuba ga mulindeko banna yenna kazadde akole ki? Asale. Asale lwansi ndi lubuto. Nga buli muntu akufunako ekisa ekyo. Okay. Bw'oba n'omwana ne wabaawo olutalo lwonna lwonna olujja. Basooka kujjako mwana. Sigamba nti ono amukujjeko y'abaamuzaala. Wabula alumirirwa. Kitegeeza omwana akwata ku muntu yenna. Era abantu bonna bandibadde baavuddeyo dda okuleeta obwenkanya ku ssomero eri abazadde. Okay. Ne bw'oba tewali muntu yavuddeyo. Kitegeeza abakubi b'amasimu bawalana essomero eryo oba balimba. Bw'oba tebalimba batupuluvinge. Bayita obukakafu obulaga nti essomero lyono naye. Lwaki n'essomero terivaayo ne litangaaza abazadde abalinawo abaana? Ogambye essomero business. Ne bwe liba likikola. Likyetaagira ddala abayizi abalala. Ne bwe liba likikola essomero. Sijankujja kwewaako obujulizi. N'omubi yedifending anti sabbi ekintu kyangudde mu nsawo. Weebale kitegeera. Kitegeeza bosi tubasuubira mu kigambo ky'amazima kyonna. Kubanga si be bakubye essimu ku leediyo nti bannaye mu jeffe tukola tutya. Nalongo bw'oyogera okkakkanya omutima gw'omuntu ayagala okuwulira ekigambo kyo. Okitegeera. Lwaki essomero lwaki teryavuddeyo ne likoona kaka abazadde akagambo? Essomero eryo okusinga ku mbeera eyabaddewo yabadde ya busungu bungi. Mpulira. N'oyo omusomesa yandize. Tebandimuganyiza kwogera. Gutumanyi muzadde ng'anonye mwana we. Anti gambye singa nabadde nze bandibadde banzise. Hato nabo ngamba musanyo tomutwala. Nga geti mitayimba jiri yao migale. Na nibadde bazo kuba operation singe nsiyo na yabazadde yazao. Kwanza ne manyi bonyimira mu kintu wakire nkifiramu. Naye nga kiguse. Naye nga kiguse. Kati ntwala omusikisa guno okusaba bakubye amasimu ku leediyo y'ejjinja. Kitegeeza balina obukakafu lwaki baakubye ki? Baakubye. Kuba kalebula asibya. Kati Nalongo kalebula asibya. Obukakafu bwetaagisa mu nsonga zino. Yes. The more we give out those evidence mu public, twongera ku spreading bintu bino. Tebaleeta mu public. Ejjinja waliyo poliisi eyazze okukuba abazadde. Obukakafu bwonna batwale ku ki? Ate poliisi nga ye yaba blockings mu mbeera eno. Poliisi yaba blockings lwa nsonga nti omuntu asooka okuloopa ku poliisi gwe bawa obukuumi. Nti abasomesa bano omanyi singa abasomesa bakutte abazadde bakutte ku basomesa bo kyebandibakoze. Waati babaddeko awo n'okirowoozaako. Ekyo saakirowooza. Kitegeeza nti akola omuze n'atagukola bonna bandifunye obuvune. Y'ensonga lwaki poliisi yadde erina okudifendingamu eyo embeera. Mu mbeera eno. Wabula kyesikkiriziganya nakyo kwe kulemera omwana wange nga nze nnyina nze mmunonye. Ate n'onteerawo obukuumi. Ekyo kyesikkiriziganya nakyo. Anti abazadde babadde bagamba ffe mutuwe abaana twogere nabo. Batukakase omuze guno weeguli oba teguliwo naye atyo nekyembuuza abaana abo bakisulo badde nakyo sinakitegeera essomero lya boarding kyova olaba abazadde babadde bakambwe omusomesa yamanyi omuwala wo bwasula yamanyi bwasiba era yamubangula kitandika kiba n'enkomerera mpulira olaba essomero era lijja kwogera n'abazadde obalyagala teryagala abaana abo tebawummula. Bawummula basigalayo ku ssomero. Naye periodi gye bamala nga bali ku ssomero. Anti ekirwadde kiba kikula. Bwe bawummula basigalayo. Bavaayo ne baddako ewaka. Kitegeeza tebajja kuddayo. Lwaki? Oluganda lugambye otegedde. Kubanga abasomesa beetaaga okuyikuba meeting bayite abazadde mu bwangu. Oba kituufu. Oba kikyabu. Oba si kituufu. Kuba abazadde be bakama b'essomero eryo. Be bawaayo ssente. Ontegedde. Kitegeeza batafune bukakafu mu mutima buva ssomero eryo.
tebajja kuzaayo bache bana kyokka atenda kyo sekye ntunuulidde ntunuulidde bana abaakubye amasimu bakalutandika basinzidde ku ki bakalutandika abamu ku bo bazadde era abalinamu abaana omutima gungamba nti buli akuba simu ku ledi yasooka kwogera gyava naye ani akubye kitegeeza buli eyakubye yategeerekekeddwa yaani nawajja yabadde akoze ki yasinzidde yadde asinzidde nsaba abantu abo batala obujulizi obwo ku poliisi ontegedde bulungi bwe batala obujulizi obwo ku poliisi abantu abalala kabalabireku eri essomero bwe kiba nga kituufu ne pulezidenti bw'abanga akkiriza nti nno etteeka yaligaana nga si kutubuzaabuza nga pulezidenti kutulimbalimba wabeeka ekikolebwa bwe kinaazuka nga ebintu ebyo bituufu mpulira kuba omuntu asobola okukuba n'agamba nti esanze viki ngabbye eccupa olw'okuba gino emirimo gye mukola asige ekifaananyi ky'ettaka yayisawo youtube ye mpulira bwe kiba nga si kyekyo tujja kulaba obwenkanya kuba n'agamba mawulire simwe mwagakutte kitegeeza abasobodde okukwata ago bajja fulumya amalala era twongere okusaba obuki obuyambi n'ebino mbyogeredde Kampala ejjinja mmanyiiyo nnyonnyonayo n'emikwano gyange nange gye nnabeera emyaka ebiri kitegedde ate oyo musajja ayogera lusoga nyinayo mukwano gwange awa Paco Events awo jjinja nyinayo Alex nyinayo bakwano bange bangi pase nakolayo nana association gye nakola nabo bagiyita bemeya kale abasoga babadde bakwano bange nnyo era nakati bino ebigambo mbyogera nsinziira Kampala ku lwa mikwano gyange egyo nyinayo mukwano gwange Foda eyimba emotoka enkeerefoda kugundi wali eri ku rediyo eri wali kugundi nyinayo bakwano bange bangi musajja wa kisa nnyo mumanyi nti kyenvudde ku lwa bakwano bange abo ng'ate ndi maama kyenvudde nsaba abantu bonna abampuliriza mu jjinja bayingire mu nsonga eyo bagifinding out okkakasa kituufu oba siki si kituufu saagala kintu kyonna kyonna nga kisaagira ku baana baffe saagala muntu yenna nga yeemoolera ku mwana singa kikakasibwa nti essomero mulimu omusomesa abunye omuze guno anti ogerero ojja kulaba abazadde kye banaamukola mateeka si ge bayita okugatwalira mu ngalo era gajja mulamula omwana amaze okwonoonekako alidde atya engulu kyovulaba abazadde badde bagamba bwe kiba nga weekiri owange mumumpe mutwale kati taamu ereme kuggwako lwa nsonga nti singa taamu eggwako aba ayongedde okuguka muze guno ne gufuukira ddala omuze bannamateeka b'ejjinja bateekewo dimandi ku ssomero eryo abazadde boogere n'abaana baabwe tewali kye bazibiikiriza bwe kiba nga si kituufu ekyo kyosikiriziganya nakyo nze nga nonya omwana wange mbugwe n'omuganira nyinza okuyuza obufiififi ekyo sikikiriziganya nakyo ne sisaagira ku baana bange nze omuntu byona byagala okunkola bikole naye tovaweemolera ku mwana wange alla my friend oba ogenda funa ekizibu lwe bayita olutalo singa we mufiirira omwana wange sejjusa kuba mba nfiiriridde oyo wange yennyini njagala abantu b'ejjinja bannamateeka bwenna na buli muntu yenna asobola mmusaba baseewo dimandi ku ssomero eri abazadde boogere n'abaki n'abaana oba bituufu oba si bituufu kuba nange sinabikakasa sinnawulira bujulizi bukakasa ssomero nti kola ogw'omuki ogw'omuze naye njagala museewo abantu b'ebusoga be bamu ku bantu abasinga okusoma ennyo ate basalawo okitegedde ate bagaanye tebaba kikoze ekyo bagaanye baba kiganye bakkiriza babakkiriza kale mbasaba museewo dimandi ku ssomero eri abazadde bafune obwenkanya boogereko n'abaki n'abaana baabwe mu bwangu n'obwekitalo siwali nsonga lwaki muzibiikiriza abaana lwaki mugamuŋŋaana omwana nga okwogera n'ennyina kyogamba namubawa ne mumuzaala waliwo obusobozi bw'abaana bano okweta ne boogerera ekituufu eri abazadde singa banaaba babawadde singa muze gusangibwa tugambe nga weeguli omuzadde kisinziira enkolagana gy'okolagana n'omwana wo nanti wali ate nga yalina obujulizi ng'enkolagana yo n'omwana tebakkiriza kwogera omwana asigala mwana bo benyini tebasobola nti kusirika bonna mukwano kwata byange tebasobola kukizibira ne bwe bawaddeyo obusente n'obalimbalimba olw'okuba baana bato era amaze bajja kutuuka bagakole ki bagaase olaba abantu abakulu bafuna obuvune mbunawuddeko omusajja wano ku tiktok ng'agamba nti bana gye babajjanjabira nabirabyeko ku tiktokkitegedde kakati bw'aba nga omukulu asobola okufuna obuvune toyinza kungamba nti omwana wange tajja kubufuna era tebasobola kukikweka okitegedde kuba kubuzaabuza tesobola kukwekebwa ekyo bana abaana bato nsonga za kizadde nyiize n'okunyiiga sagala kubula era nsabye abantu b'ejjinja mwenna abandabye
n'abagenda okundaba museddemande ku somero eryo abazadde boogere n'abaana baabwe. Sigambye nti omuze gwe baboogeddeko mu kukola oba temugukola kubanga tukyalinda bukakafu bukola ki. Nze mbedde mu bizinensi ebbanga ddene, omuntu asobola okuwaayiriza munne ekintu n'asanyawo bizinensi yo. Nzenako hoteri ya mukwano gwange omu yali musiraamu, abantu ne bakuliyetinga ekigambo nti oyo omusajja alya kino ekintu ekigondana na ddiini, kigondana ne ddiini. Era ne bagamba nti joero tuvengako tuba twogera ebyama ne mu hoteri ye mulimu abantu nze abaagirya nabalaba ne balaga nti balina n'obukakafu obwo. Okitegedde hoteri neegwa ate nga yali ya sente nyingi bambi ne mulaba ng'afa obulumi fitina naye nga ekintu kyamwogerako takikoze ekye takikola. Bano abakulu ababikola nga beesiimidde twabalekera gavumenti yeemanye ekyo bakolera kuba nze simuyinaako buki buzibu, simuyinaako obuyinza mbu muyinako obuzibu omuyinako obuzibu naye tomuyinako simuyinako obuyinza okukola kintu kye nandimukoze nti nandimukoze ekintu ekinene naye simuyinaako buki buyinza obwo buyinza obwo. Ate kusalawo kwe munnange yasukka emyaka 18 ku nsisoni bwegamba ne gavumenti eteeka yandibadde etekako amaanyi amakakali nayo terigakoze ki terigatadezaani ayinza ogiteekako obukwakuliso. Olina kuguma nga toyagala kintu ekyo naye ng'ekyokukola tokikola ki tokirina naye ekikwata ku baana kuba bato yensongeamawulire gandaga nti abantu b'ejjinja mulina kye mwakoze kale Nalongo awa Salongo babaddewo ki ekirala njagadde tukomekaawo olw'ensonga nti onyiize n'ova mu mbeera ate nange nontabangula ndi kasajja kammeeme nafu ninayo ka Vicky Junior kale omusaamu esoŋŋamba otya mbu nonya omwana wange nze nsobola omukulekera bwe mba munonye n'ogaana manya nyina ezo oyina ensonga lwaki onyimye omwana wange oyinza ola okuba ng'odabye ndi munyiivu nnyo nondowooleza ndi munyiivu nnyo nyigira ku mwana wange ndi munyiivu nnyo kuggwe gwe simanyi oyinza okunteebereza okukola ekikolwa ekinene nnyo ku mwana wange n'ontangira kale ye Vicky exclusive YouTube channel kuoli Vicky nza kuweleza okubanga nkutusako ensonga kusaidi eno ntudde ne Nalongo omuku bakyala abakyalina aicyesukulumye kuzaba naawe Nalongo sikusudiya analyzing ensonga fena netukkiriza nti kapasite eyo eyajowere ekusingako lwakuba ali ku kamera ubadde ogamba kitaata Nalongo nze saagala kuva nnyo ku buli vidiyo gye nkola naawe nga tutegeezezza bantu event egenda okubeerayo mu bbanga etali ddene tugenda bategeeza ofiisi otugenda ogiggulawo abazadde abalina abaana nga mwetaaga abaana abo okwogerako nabo banyonnyola wa gye balaga na mu bufumbo biki ebibeerayo era biki bye bandikoze nfudde nnyo ku bantu banyonyola ekisenge naye waliwo embeera z'obuntu omuntu okuva ku matya mpaka ebuzibira nga tanneebaka kati embeera eyo yesinza okulemesa abantu olumu okubeera mu maka gaabwe netana kiri kye babasomesezza ennyo ekyekisenge kale mubandeete tunyumyemu nabo nja kuba ngenda kubalagira we tugenda okuba nga tusangibwa mu bunambiro ngekasa vidiyo gye tunagenda okuddamu mukola tugenda kuba tubalagirira nti owetera wano bwoti ne bwoti mpaka lunafunira omuzira kisagenda tuzimbira hoolo Nalongo asomesa abaana b'eggwanga nga buli tubeeka ennaku eziteesebwa nga mubandeeteranga mu wiiki ennaku ssatu abaana abo netunyumya nabo netwogera nabo tuddemu ffe nyini abazadde tulwane ku baana baffe kubanga ensi yaffe ewaba ne basenga b'ebika be twali tulina abamu oluusi okufumba bo batagaddeko olw'embeera y'eggwanga nga bw'omanyi omuntu ekintu kimutamye kimulemye kale abaana ffe ne bakula nga tena gyetubagambye omulabirawo nga mukulu mwekangiraawo bwakuleetedde gw'ogenda naye oliba oli awo nga nesanywa aleese nga naye bambi amuleese tibamugambye nti gw'oleese ogenda mukubeera naye otya oli strictly ku bawala bokkafe abalenzi olesense etwale kansooke nfe ku baana abawala ffe kati ffe abalenzi tubonyeebonye b'obuuliridde mbitiibwa era mbonja bba bonyaabonya naye mpaka lwoli tufunira kojja sigenda basomesa lunaku lumu ngenda kusooka na baana bawala oluvannyuma ate mbagambe n'abalina abalenzi mubakole ki nabo tubatuuse bonna baana bonna baana tebaffe naye nsose n'abaana baki babuwala baana bawala kuba be basinga obungi ate
nti fa bakazi batukola nga tuli bagumu nnyo n'abagumiikiriza nti tubeera nammwe nga tebakubuulirirangako n'okola buli gasiyawo yennanze n'embeerawo mpaka lwotereeza ogumidde ku bigambo ebyakubuulirirwa n'ogumiikiriza nze lisajja bbye litalina kyeri kati kyempa njagala osooka n'abaana abawala bano n'abalenzi manye nti buli lwebakubayo ti abaana abalenzi abo bakole ki obaleete manyi mukama agenda kumpa omuzira kisatu zimbire hoola eyo somese gwanga yajja mutuwa abawala ennaku zino batusobedde nammwe mubasobedde abawala batusobedde ate mubasobedde nze nga nkunyumiriza jjoero byannyumiza omuwulu jjoero yennyini oyo ngenda mutuza gunaye otandikirako buli eno ekyamaani wa ttiimu byonoonesa atambula n'akatabo buli ayagala okwerigisitalinga kubitagasa ggwanga mukwetalatalomo temulimu kaki kalungi aba akyakebera ayagala kumanya kwalite ki mwebamu mulidde omwana ajja kuterera oyo kati gwenzizaako kewamala ka china nozzaako ono koza osooka n'abakuli ku lusegere saawa yonna wabeeyo omuzira kisa yeetege ajje jjoero ku lugja era abantu bajja kundaba nga nesiga egomesi ku mukolo ogwa jjoero tugutwala nanti eri busoga katusooke tulwanise omuze oguliyo tusooke tugyeyo omuze ogwo bwe gubanga gye guli kituufu tutwaleyo ogw'ennono bampita viki nkoze nendaalo ngo kitone at the same time jjoero gwe tusembeddeko nga tugeyaŋŋana atubatadde tetubazzaako ngalo